Kale, oli ku Ugandan lifestyle amanya nzese gawa mulishit. Anateera tutuuse ku family eyomukyala nannono Sharifa. Tugenda kubanga twogerezeganya muko n'omwami akosa ne muganda we bali waneno munda era nga tutuukidde ddala family eno weebeera mu maka. Kale katusooke tuyingira ate tulabe kye tugenda osanga. Oli ku Ugandan lifestyle amanya nzese gawa mulishi. Zero musanvu ziremu chenda mukaga kaga munana tano mubiri. Enamba gy'osobola okuyita ku gwena ng'oyagala kuddagala erisobola okusala omubiri n'okujjanjaba obulwadde obwa lusaz. Na ndi waneno mu maka agamwanyinaffe oba mukulu w'omugenzi nannono Sharifa eyatuva ku maaso ng'ennaku z'omwezi 23 Desemba. Era njagadde ntuukeko eri famire eno bambuulire step ki gye baliko wa we batuuse ku by'okuzza omugenzi. Wano wendi ndiwo ne mukulu wa nannono kusa n'omwami mama nsanyusa okusinkana taata nsanyusa okulaba nannono abadde ki gy'oli? Abadde mukyala wa mubadde mwakamala naye ebbanga ki? Ebbanga lisobya mu myaka 15. 15? Isha. Nono naalese abaana bameka? Bali basatu. Basatu? Isha. Mbadde nsaba oba mmenyeremu nti ono omukulu ali myaka bwegiti? Bwekita? Omukulu ali myaka 16. Ok. Mulala ddaka awo aweza emyaka 11. Ok. Omuto asembayo ali myaka 7. Ali myaka 7. Isha. Katika kati mama. Omwana oyo abadde akuddako gwa kumeka? Ye mugalanda. Yabadde asemberayo ddala kubanga kitaffe yagenda okufa mu lutalo lwa Museveni nga kalina emyaka 3.5. Nze nakasigaza. Yayina gwa abaddewo ng'omukuzi? Nze mukulu. Waagendedde oba watuviridde ku maaso ng'alina emyaka emeka? Kati bw'obaliriramu awo 3 kuba nalaba ku passport okusinziira ebibawandiikako giri 3. Ok. Nannono mu kugenda e UAE oba mu Dubai. Yes, mbeera ki yaliwo eyamuwaliriza okugenda taata? Embeera eyamuwaliriza okugenda ngawo omanyi budde buno twafunamu obuzibu. Mukyala yangu ogenda ekitali ku nze mwami. Kati alabika yafuna bazira kisoba abaamugamba nti bw'okola booti ne booti bw'otuuka eri ojja kusobola okuba booti ne booti. Ebyo gye ssaali namanya kyakugenda. Wamusapootinga ku ky'okugenda? Namanya bumanya nti agenzi kitwakikkiriziganyako. Kitegeeza embeera yali ekalubye akaseera nga kakendedde. Kati kaakati mwategeerako emikono mwe yayitira okugenda ebweru? Emikono tetwagitegeerako naye ku ssaawa eno kati nga ffe wozze mu maka gaffe waliwo omwami eyamutwala we simanyi nti abeera wano era ali wano waffe Uganda. Twayogerezeganyako naye ku ssimu omulundi gumu era kyamuwaliriza okwogera n'abeeri nga kati ye waaba nti eno bayanyoonya n'aba ng'asindikira bali era nditukwatagana nabo
era tuwogerezeganya kasooka afa naye nayogera naye omulundi gumu kiregeeza omuntu oyo omu kuba muconnecting ogenda ebweru yalaga obuvunaanyizibwa okufaayo okumanya oli embeera mwali esebo kati kaakati obuzibu okutandika bwatandikira wa omuntu okufa omuntu okufa ekyo mba nkuli embi kyenjijukira mukyo zaali 23 nga bw'ozoogedde n'oluba nali ndutadde wansi nga neebase nawawomuka mutulo essimu neevuga nga baŋŋamba mulongo akoze eki afudde saabikkiriza era kaabeeroona essimu zitwatandika buli omu okkubira munne ekirimu mu bantu bonna nga tosobola bikkiriza naye akabanga okaayitawo ne tukakasa nti omuntu waffe yafudde waayo agende mwezi gwa 9 omwaka oguwedde naye nka saagala nkulimbe nti tugimanyi nti oba yali beeti oba beeti wano wetuli ffe situgimanyi bwe yatuukayo mwali mucommunicatinga naye bulungi ng'alaga tewali mbeera njamu yonaeriwo alina gwe yabadde ayogera naye ate ku ssaawa eyo atali nzi bo nabo weebali abo byadde ayogera nabo nzi nadde sinayogera naye mu eryo lyonna ebbanga mu kumanya amawulire g'omulongo oyo gwani yakutegeeza yali mwannyinaze bwebaakubira essimu bali abeeri nga bamutegeeza nti omuntu afudde kuba essimu waafa oba weyafiira banyoonyereza gw'obadde oba oyogedde naye teeka gw'omukiseera gutwafuna yali asembye okwogera ndooza naye namba y'essimu gye baakoppololamu ate olwamukubira nga mwannyinaze awo nappe ne tutandika kubanga tusaasaanya amawulire eri buli gwe kikwatako maama olaze nti nno gwe abadde ng'omuzadde ow'omukyala nannoma omuntu ayinza okwebuuza nti gwa mawulire gaakusanga bakumanya nti mutoowo baakubira omwana ono ekiro ne bamugamba nti maama yabbaŋŋambye nti afudde muwala waffe omukulu gwe baakubira essimu kati omukulu n'akubira abaabawe n'amugamba baaba nti okitegedde nti maama afudde n'agamba eki saa 9 ogw'ekiro kati omwana naatya okumbuulira nga nina puresure n'agamba nti sijja kubuulira maama kati bituufu si bituufu n'amugamba bituufu mba ndi awo ku makya ntudde awo mulyango njoza ebintu ng'omwana ŋŋamba maama guma ne mubuuza ŋŋume kiki waliwo afudde waliwo obuzibu naŋŋamba maama guma nankwatako nansiisiitira bw'ati naŋŋamba maama baŋŋambye nti nnababiri afudde nemugamba kyoyogera kituufu naŋŋamba kituufu maama sooka ogume ono kyayogedde baati engeri gye byali ebyekiro omwana yatya omugaa kuba nze twayogerezeganya olw'embeera eno eya puleesa naalimugamba ku makya kitegeeza oyabikusinyaako awo ekiro nze saamanya kiro bambuulira ku makya ng'oli mukoza bintu njoza bintu awo ssaawa ng'emu n'ekitundu naŋŋamba maama guma nemugamba guma ati kiki nti maama nkwegaliridde guma nemugamba ti waliwo obuzibu tufiiriddwa naŋŋamba maama nkwegaliridde guma naye baŋŋambye nti maama Babirye afudde nemugamba Babirye owaawo naŋŋamba waawano maama swabula Babirye gwe twogerako yali mu kifaananyi sooka musooka mugyeeko katono yon'omukyala eri Ababirye libasinga okumanya naŋŋamba maama baba maama afudde nemugamba kiki ekimusi awo nakoma okutegeera wakoma okutegeera ki ekyaddaku wazirika sazirika nanawuka kati gwe mukugamba maama bakugamba nti ya ki ekyamuviirako okufa baŋŋamba nti nembabuuza yalwadde kati k'omwana n'agamba maama twayogera naye ng'abiri mu bbiri kati nange simanyi oba yalwadde oba teyalwadde naye baŋŋambye nti afudde kitegeeza baakoma okukommunikatinga naye
Nga biri mu bbiri. Tiyafudde bulwadde nafudde tutegeera naye batugambye atafudde. Bwe yali ng'ava eno waliwo obulwadde obwali butema musumbuwa. We yatuuka eri yabakubirako ku ssimu ng'alina embeera gye yeemulugunyamu. Nga talina mbeera gye yeemulugunyamu era yakubira mu anti nze ffe tulina buno obusimu bwaffe obw'amapeesa yakubiranga muwalawo. N'amugamba baaba gyali mulungi nti egyali mulungi nti baaba mugambe. Epuresha eke nze kati kenatuuse eno ŋŋenda kumukolerera tafaayo ng'ono yagamba muganda muwalawe. Muwala waffe ono andabirira wano n'agamba baaba mama baaba mugambe tafaayo nze gyendi ngenze kumukolerera kati abaana baali babaleka mu mikono gyani mikono gya bajjajjaabwe ngamba abaana b'ono babiri abaana b'ono babiri bajjajja baabwe. Okay. Katika kati mmalo okutegeera nti Babirye gyali yafudde. Awo ki kye mwazzaako? Kye mwazzaako siyinza kulimba taata. Buliwo okuba omuntu oli agamba sirina ssente. Nga bano be boogereganya nabali. Kakati mukozemu otya mufunayo akasente ke mufunye tugire bwetuti ne bwetuti. Ninjagala okugendako ku ma TV ne bangamba ati ma TV nago gaagala sente nga ne sente zennyini sizirina. Kati kaakati mu process eyo baabagamba kina ki ekyetaagisa omugenzi okunywa? Batugamba oba mukadde munaana. Taata mwe process baba teme mwe mwatemate mamu baba gamba sende mekeze etagisa na biche nyinza ngamba nze kenyine kuba kutwogera ku simu nga agenti esimu ye ya mapensa nti ziba zeta milioni 5 ziba za nyonye te kuba akukulamuza ne baba lanti ebyeri ebyogoba ku mpapula biki dwaliro embeera yonna oba naagatta mu akabanga nga okagenderedde oba binaaba byaddi oba byaddi ne bakibala miliyoni nga 2 Ewa bagamba okubala embala entuufu tubale miliyoni 8 mu miliyoni 8 ne bangamba okuva kati munyonye ssente era nga wembigamba wembibagamba tebikyukamu ssente tuzinyonya naye tezirina we zigenda kuva nze mwami famire aliyo mukyala wange ye taata yaani teri yera kiriki kiriyo naye tuli mu kunyonya ne ssente tetulina we tukola ki we tuzijja ekirungi nabo bambi tebaatusalira omunaana nga bwe ngugambye kikakata kuffe ebbaga oba omunaana tugulina oba twafunyeeyo akakadde kye tutannaba kubaako nti era twasobodde kuwadde emitwalo abo bo bannayuganda abali eri oba muntu muntu munnayuganda yeeyama okubayambako okumyawo omugenzi kankyogere bintu naye eriyo owa woofiisi ono waabamu weenu eri webatuukira ng'etutudde wano gundi genda okole wali gundi genda okole wali wa woofiisi lakuba si yaki kiba ki si ya kampani si kampani kati kiregeza bo okutoola akasente okuzza omugenzi ekyo kyo bagamba tekisoboka tebagamba nti tekisoboka tebakirinaako obuzibu ŋŋamba bo okutoola akaabo nga tekirinaako obuzibu bajja kutoola kati zine omunaana batwagalamu ssente tubagambye kiregeza okubanga omugatte miliyoni 8 babaagalamu ze babaagalamu ze bataasala nabo bakunga bafuneyo ze bakola ki era kaweefube eri bo bamukola ate ffe eno era tumukola naffe tutambula mu boosuubiranga nti ye gwe nkumanyi n'akusuubiza n'atakuwa bwano ffe wano waffe uganda buli omu agamba bibye omulala agamba olimba okuleka akumanyi ennyo alaba nti bituufu naye nga bonna bisuubize teri yatuwadde wadde nakikulu betusuubiramu nze be nnina mu busajja bwange teri era yampadde wadde nakikulu maama omwami tuwulidde saidiya ku miliyoni 8 bw'obadde enteekateeka z'olinanga oyisuubira funawo sente sirina taata
Sirina era nali njagala genda ku TV nsabe bantu ssente naye nga sirina. Sirina wadde ttondo. Kubanga maze emyaka n'emyaka ntudde wakasikola. Ezibinsi zaafa. Babiri okuva we yagenda ebweru. Buzito ki bw'abadde asinze okuwewula muko? Yabadde tannaba. Emyezi ebiri n'ekitundu tewali wadde n'akamu. Kitegeeza abadde ateekateeka buteesiteesi. Nga bw'omanyi nti omwana atambudde ayinza okuyamba eyo mu maaso kye mbadde musuubiramu. Kitegeera naye nga si tewaddeho wadde nti ki kino. Kati kaakati taata mukyala walesi abaana bameka? Abaana abo abasatu biseera byakudda ku ssomero n'ebirala. Bo obusobozi kati banaabufuna obusoma ng'ate okyali mu buno obuzibu? Obusobozi tewali, naye omuntu waaba akumanya ekyatuyamba twagenda ku ssomero ne tukaaba wadde basomera ne batuyamba mu ekyo, naye nga tuba tulina okusasula ssente ze tutannawaayo. Naye nga si bonna kuba mu basatu wazzeeyo babiri, era omutaasembereyo ddala oyo ow'emyaka etaano omusanvu tannaddayo kuba baakakasa nti omuntu afudde ne batugumiikirizaamu mu ekyo. Kati kaakati mu mbeera eno eriwo, abaana bo bakimanyi nti maama waabwe yafa? Baakimanyi. Kati maama, abantu basobola okubeerayo eyo ne beeyama okubayamba n'okubaako kye babakwatizaako. Mbadde nsaba tufune namba bbiri abantu kwe basobola okuyisa obuyambi singa oli asobola okubaako ne kyatuula ng'era asobola okukisindika. Njagala ennamba eri ku mobile money. Kati eyange okay. Eri ku mobile money. Kati n'eya muwala wange naye kweri ku mobile money. Kati kanfuneyo ennamba ku saidi eno eya taata n'ennamba ku saidi eno. Kati taata, omuntu ayinza kufuna ku layini ki? Ku namba ki? Airtel. Eri ki? Eri 0751 68 92 era esembyayo 92 ereeta mannya ki? Ere Sadati Seremba. Sadati Seremba. Ate maama namba ki? Eyange eri 0756 74 724 ereeta mannya ga Nakintu Nakintu Supita Maria. Kati omwana ono bwe nga mukulu we, ki ky'ogenda osinga omusubwako? Bingi. Omanyi omwana okuva obuto nga bw'okimanyi n'obeera n'omwana nga mulekwa gw'omulabirira gw'okola buli kimu, gwe taata gwe maama. Kati w'abadde atuuse mbadde mmanyi nti ntuuse nange okutuula ku mukeeka omulungi naye okuddiza amawulire. Kintu kyankubye wala nnyo bannange, kyankubye wala. Omugenzi aziikibwawa? Kaakati bw'aba akomyewo aziikibwa oluva ennakifuma mayiro 8 okutuuka munda. Eno kulwe Kayunga? Kyamira nnakifuma. Kayunga oluleka lugenda, kyamira nnakifuma. Kati bo ab'enganda ze abalala bakulu be, ensonga eno bo bajogera ku ki? Bakulu be eri waliwo ali awo ekibuli awo, waliwo n'omulala ali eri mu kyalo. Tubadde abaana bana, tetulina taata, tetulina maama, tetulina ssenga. Nze mukulu. Ndi first born. First born. Bataata baali ba Luganda aba. Kati nga bw'ogamba nti taata omuto ye yali omukulu teyazaala. Kati taata waffe omuto, kale gwe tuyita omukulu, gwe bayita omukulu abazadde,
ya tuzala abaana bana nga temuli mulenzi fenna tuli bawala nga nze mukulu kati kakati waliwo amaloboozi agabadde galiwo nga galaga nannono oba babiri nga alaajana ng'agamba nti alina ebintu ebimugira n'ebimuleeta omusaayi mukama omwagawuliddeko anti era bwebwe obulwadde nze nnawulira akatambi baakaweereza oluvannyuma nti alina obulwadde bwamugyeyo olulimi na n'omusaayi ne gujja ngamba oba bulwadde ki obwo mukama katonda simanyi taata ekyo wabuulirako obutambi oluvannyuma lw'okufa unabiwulirako oba abitusindikira nga kubanga waliwo kati kano akatambi mwe yabadde ayogerera ng'alaga nti embeera nansomyamu katono ng'alaga nti embeera mu butuufu gy'alimu si nnungi that is nga tanabakola ki kufa simanyi oba nammwe baakabasindikira Wakauliako mama. Kati. Ako mama wakauliako. Ebintu ebyo nga biraga byekuusa nti alina obulwadde bwafunye obutategeerekeka. Naye ate obulwadde obwamugirawo mu lunaku lumu obwo buyinza afiirawo buba bulwadde ki obwo tetumanyi taata nga ggwe bw'okibuuza naffe bwetunaffe bwetutyebuuza kati waliwo abamu abagamba nti oba bamusindikira amajini naye enjogera y'abantu nange nagiwulirako ng'ate tosobola kiwakanyira kuba omuntu wagamba ekigambo kiba tugamba kati ffe tusabusa mu mutwe ekituufu n'ekitali kituufu baabyogera kituufu naye kati ebyo byonna byonna saawa zino eno weebiri naye tebikyakola ki tebikyakola ekikulu kya byonna kyawaneeno kati omulaba wano yoono ono ye taata waffe bano be baana be yaleka kati ono ye yali asembayo okiwulidde ono naye yali muto era gyali kati wano yali yakamala P7 wano eno kyekifaananyi nga muto nnyo mulaba na wano wuwo ngaali ne taata kubanga omuntu ayinza okugamba nti byoyogera si bituufu kati omulaba wano olwo ng'akuzeemu nga mulina wuuno yaliwa wuuno kati yono waneeno yooyaawo ne banne be nalindeera abalala era na wano yoono era na wano yoono nga tuli ffenna olwo nga nkyakolera wali ku mwala wali kati wano yoono ali mukana akagulu yooyo wano nga yeggwe wano wuuno kubanga oli ayinza okugamba omwana oba amwesibako bwesibu naye ng'omwana munnange si mwesibaako omwana muganda wange wano yono twali na waka awekyo wano mwali mwasisinkana naye yalina waka wanga mukuba ekyo nga nakafumbirwayo kati mu famire nga mwasigala ye muntu abadde asoose ogende ebweru yasoose ogende ebweru kubanga bakulu be bonna bakazi bakadde si bawala bato ye abadde ng'omuto kati taata abaana bategedde ago amawulire buli kimu ekigenze ekyagenze mu maaso mbeera ki yabaddewo yali embi
okuleka omuto asigala muto ono ng'abanga atabitegeera era ye yali nga atubanja wano ng'atusaba maama weoyo naye bo bano ono w'emyaka 12 n'oli ow'ekkumi n'omusa oli ye kati ye muntu mukulu yakitegeererawo n'akaaba ebyawa byonna n'ono omulala amuddako naye ono omuto yabuzaabuzibwa yasaba maama maama aliwa era we baleeta ekifaananyi aka yono katugena muziko ono gwe tulinamu obuzibu yekka kyatusumbu ebirongo ebyonganya abyogera omuto ngagamba maama yono yono tugena muzika nti yana todde yono osoma ahanze malazika maama wange Yira kimanyi tino maama waziki watadde tanaba kitegeera mukulamu katika kati tata yes, nteekateeka ki singa Katonda aba atuyambye maama waffe oba muganda waffe n'akomawo era n'aziikibwa bulungi nnyo gy'obadde oyina eri abaana abo okubakuza era nja kusigalanga taata ng'era abaana bali mu maka gano nga sikulimbye kubeera wadde babeera ebbanga lyonna amaka galiwa gano genyini wetuli ngera uyakuza oli n'abo bonna era yazzaabeera nabo maama kitegeeza kati olina okubeera omunywevu nanywera nanywera era bangampa guma era babadde nga banda banga nkaaba ne badda wali ne baseka ne bagamba ee maama akyakaaba ne mbagamba mwankaaba nti tannaba kudda bw'anadda nja kulekayo kaaba ne bagamba ee nebaguma ate bwe siinywere tajja kuziikibwa bwe siinywere tajja kuziikibwa naye bwe nanywera ajja kuziikibwa manye nti mutaddewo wali mu kibanja kya kitaabwe kati ssaawa zino eno maama ki ekisinga okuluma wenga gwe ekisingira ddala okunnuma essaawa eno kulaba Babirye ng'atuuse Uganda kyowulya kyoyaanya mpulira kyekinjayaanya era eggulo twafiiriddwayo kojja wange yafiiriddwa omwana wa myaka 5 nagaanye okugenda okuziika era mwandibadde temunsangawo kubanga w'oziika bano ngeri gye muli bawaka tosobola kumala gakola ki gabavaamu ne mbagamba bannange abantu bonna batuukira wano munsonyiwe sigenda kujja empeereza amabugo era n'ensigalawo wano kumbe Katonda ngamba nti beerawo kubanga nabadde sitegedde nti mujja kujja okaako byonna bizinensi yonna neefa okiwulidde nenzira awaka wano nentuula ng'ate nnina abaana ate ng'abaana bonna abasinga bamulekwa okiwulidde kati maama nja kusaba osooka osabe ku bantu obuyambi abampuliriza abali eyo ab'oluganda n'ab'emikwano bonna buli kinoomu yenna gy'ali nsaba obuyambi nzije muganda wange ebweru basobole okumuzza kuno muyiweko ettaka ne bamulekwa abo basobole okumuyiwako ettaka njogera amannya gange nze nnakintu sumputa Maria mbeera wano mu musoke zooni ennamba yange eri 07 56 74 esembyayo 21 taata bannange neeyanziza nnyo okumpuliriza kama Katonda aboogera emikisa taata olowooza tusobola ku bantu ku buyambi tusobola okulaba nga mwanyinafe amannya gange nze Seremba Sadati nkuba omulanga guno eri omuntu yenna muzira kisa atuyambe tusobole okuzza omuntu waffe e Uganda tumuziikeko munnaaye nga n'abalala zenga babazza entakera naffe tuyambibwe
eri alina obusobozi yenna asobola okutuyamba mu mbeera eno gye tulimu. Lwa nsonga ffe ng'abantu obusobozi situbulina wadde n'akatono ne we tutandikira wonna okuva ng'afudde nga 23 Desemba na guno gwaka situfunangako wadde busobozi naye nga tutambudde buli wamu oba tugamba. Nga bw'oba ng'ataalina w'otuuse omuntu nga yali kuyambye bagamba bya ssente era ssente zaatubula okutuusa yetufunye abazze ne batusanga mu maka gaffe wano ne twogerako nabo eripo anaabaasobodde otuyamba buli muntu. Ennamba yange ey'essimu eri 0751 68 92 n'era esembyayo 92. Kati kakati byonna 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 tubitegedde. Baabagamba singa mubaako omutema gwa ssente gwe mufuna omugenzi kiyinza twala bbanga ky'okuma okumukumukumya. Tebannali tugamba era ekirimu kyo nzayogera nabo naye era n'essimu yaabwe sigikoonako nakwogera lwa nsonga kibaatusaba nkimanyi ate sikirina kubabba eri bakola ogwabwe era emala kuva eri mu bo siddangamu kwogerezeganya nabo naye ng'essaala gye mbeeramu kisinga mba nfunye kasente bagende okuŋŋamba bagambe nti atisiti tufunyewo 500 or 300 ze tutafunanga kutuusa kati. Kiregeeza mu mochale gye guli baleri be bakya sasula akasente mpolampola. Kati enteekateeka singa mwanyinaffe abaakomyawo be Uganda awo zibeera mu mikono gy'ani? Enteekateeka era ebeera mu mikono gyaffe babiri nange. Kitegeeza mwabeera basigalidde okwasaganya ebyokuziika era kubanga teri mulala gwe nsuubira era ono yasigadde nga taata nange nensigala nga maama. Kale maama ndowooza bannange muwulidde ekizibu ekiriwo nti bannaffe abali e Dubai tebaasobola oba tebaasobodde tulekerera beeyamye okutukwasizaako mu kukomyawo omugenzi naye ng'era we muwulidde neno sayidi beetaagayoko kasente ke bayinza okugatta ku kaabwe ke bakuŋŋaanyizaayo omugenzi Babirye asobole okubanga akomezebwawo mu ggwanga erya Uganda era nga maama atugambye nti waba akomewo mu ggwanga erya Uganda agenda kubanga aziikibwa otuuka ennakifuma noyengerako munda mayiro 8. Tujja kubeera basanyufu asinga tubaako n'obuyambi bwe tubeera tufunyewokko era nga yena yena abeera abufunye osobola okuyita ku nnamba ya maama oba n'oyita ku nnamba ya taata oli go wenna ng'olina ky'osobola okuwabulamu oba ng'olinawo ky'osobola okutoola. Abaana ngera yemuwulidde baana basatu naye omuto yesunga ddi maama we bamuziika tamanyi kigenda mu maaso era abuuza maama abuuza ata maama anadda ddi oyeye maama nganza okuddayo kusomera mala muyiwako ttaka mwana waagamba era nga wowulira omwana agamba nti nabyogera nno yeezinira ye tafaayo kuba akyali muto naye kati obuzito bonabona bonna buli wamu kukomyawo mwanyinaffe. Maama ndowooza ogenda tukulembera mu musaala emu tumalirize. Tekirina buzibu. Linnya lya bbaati eri ery'omwana neyambwa omutuukirivu nange mukama Katonda wange n'okukulembeza abaana bano n'obandeetera wano mukama Katonda njagala okituweemu omukisa tusobole okuzza omwana wo omugenzi Babirye akomewo taata tumutuuse ku butaka kulembere bulungi
tetuyina byakwogera bingi. Mukama Katonda, tukulembere byonna, byonna tubikulekedde taata. Linnya lya Patrick, mwana n'erya Mwoyo Mutukirivu. Amen. Kale, mu kiseera kino maama onoobeerawo naani? Mbeerawo ne kawala kange. Kabeera okugumyagumyako baami. Okugumyagumyako. Kale, katusabe Katonda. Kale, katusabe Katonda atusaasire n'abantu munnange basobole tukwatizaako ate tulabe ekinaaba kiddako. Kale, nsigadde nze Segawa Mulisha.